My whole life trembled. And let me use my talent and do something for my mzee. He has been there for me ever since I lost my mother. He has been there. Sorry. Thank you so much, mzee. Thank you so much. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo osubscribinge olikinge ateera osharinge still osobola okomentinga okusinzira ku video eno nga oba okoze ki nga woba ojabe. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso. Someone so important to me that I feel when I'm in a band of my money. I know my father is here tonight. Papa, where are you? I'm going to say that thank you so much for coming. Thank you so much. I love you. My president, Eddie Kenzo, thank you so much for representing. I'm so honored. Thank you so much for coming here. Mr. Cool. Tata wa Omega. My whole life trembled. And let me use my talent and do something for my mzee. He has been there for me ever since I lost my mother. He has been there. Sorry. Thank you so much, mzee. Thank you so much. Thank you. Thank you. Saya kasih wassalam. Kakek coba aku karena kau. Dedicate to you, Papa. Thank you so much.
Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nate era njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi nate era nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo osubscribinge olikinge ate era osharinge still osobola okomentinga okusinzira ku vidiyo eno nga woba okoze ki nga woba ojabe nate era nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750 312083 oba 0750 312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso.